أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أبكدب أن قابت ربنا بطول رزا buyomu mukitiiche assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh message yolwaliro jenjagalo okutuusa eri baganda bange mwenna abasiraamu n'abatali basiraamu kubanga Allah subhanahu wa ta'ala uyali atutonda fenna yatusiimira eddiini okubanga tubeera ku mulamwa gwa ddiini Obusiraamu kati obusiraamu bukwata ku musiraamu obusiraamu ne bukwata ku atali musiraamu oboolyawo abadde takimanyi Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali atutonda yatubuulira omulamwa n'atugamba a'udhu billahi minashaitaani rrajim bisimillahi rrahmaani rrahim wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabuduun saakola magege saakola bantu okujjako ng'omulamu omukulu kwali kusinza Allah subhanahu wa ta'ala ate teyatuleka nga tatubuulidde tulina kumusinza tutya wabula yatutumiranga bannabbi salawatullahi wasalaamuhu alaihim ajmain bajje batereze entegeera z'abantu zibeere nga zikwatagana n'ensinza Allah gy'ayagala bamusinzeemu bannabbi bonna abaakulembera eyasembayo ku bonabiyuna muhammadin salallahalihi wasallam n'asindika jibuliiru alaihi ssalaamu n'amuteekerateekera enteekateeka gyajja okumutuusaako obubaka muhammadi salallahalihi wasallam ne muhammadi salallahalihi wasallama adda al amaana wa ballaga arrisaala wa nasaha al umma wa jahada fillahi haqa jihaadih muhammadi yatuukiriza obwesigwa allah bwe yamukwasa abantu n'abatuusaako mumesegi nga bwe baagimuwa allah subhanahu wa ta'ala n'atuuma nabbi muhammadi saaw sallama nga yewe enkomerero mu bannabbi bonna allah subhanahu wa ta'ala n'agamba muhammadi ng'amaze omulimu gwe ti alyawuma olwaleero akmaltu lakum diinakum eddiini yammwe eri complete tewali keetaaga kwongeramu waatmamtu alaikum nicmati kyengera kyange nkibawadde ng'abatonde waraditu lakum lislaama diina mbasiimidde busiraamu nga yeddiini gye mujja okubeera nga musinzizaamu allah era gwe allah subhanahu wa ta'ala gwe yalonda n'akuwa ekyengera busiraamu n'akuwa ekyengera obukkiriza nokkiriza nabiyuna muhammadi salallahalihi wasallama weesiimye kubanga mu aya etali emu allah akugumiza ti inna ddiina inda llahi l islaam eddiini emanyiddwa eri allah subhanahu wa ta'ala bwe busiraamu ate allah subhanahu wa ta'ala bw'aba akulonze n'abukuwa mwebaze wakafa biha min anniam nti ebyengera ku nsi bingi naye allah bw'aba akikukoledde n'akugemulira obusiraamu mwebaze allah subhanahu wa ta'ala n'atugamba waman yabtagi ghaira lislaami diina falan yuqbala minhu omuntu yenna alibeera nga azze mu maaso ga allah n'ekitali busiraamu nga yeddiini munange onenyanga mwoyo gwo allah subhanahu wa ta'ala tomunenyanga kuba ebintu byo byonna yabituwa biri open oliba wagaana buganyi allah subhanahu wa ta'ala ku nsonga eyokwennyini atugamba nti wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum mukole ebyange nkole ebyammwe mutuukirize endagaano yange gye nnakola nammwe ey'okujja wano mu nsi nze nange nja kutuukiriza endagaano zammwe zenneeyama nti abanansinza allah subhanahu wa ta'ala ajja kuba wa buli kimu kati ddiini bw'obanga ogirimu ddiini busiraamu gwagirimu n'atanagiyingira fuba okulaba ng'otegeera eddiini eyitibwa busiraamu ogisome ku bannannyini kugimanya ogiyige ogiteeke mu nkola otuuke eri allah ng'akusiimye allah subhanahu wa ta'ala yanyiigira nnyo omuntu avudde mu busiraamu
muaye musuratil bakara bibiri nsanvu mwemu Allah yewerera omuntu yenna alisiramu kanaabuuka mu ddiini busiraamu agamba audhu billahi minash shaitaani rrajim waman yartadda minkum an diinihi omuntu gwe kalitanda mumwe ng'obadde musiraamu Allah akuwadde ekirabo ekyo Allah akuwadde okutegeera obusiraamu n'omala oritadda n'ova mu busiraamu oluvannyuma lw'okuba nti mw'obadde Allah agamba fayamut ne kakutanda n'ofiirayo mu mbeera eyo wahuwa kafirun ng'oli mu bantu abatakkiriza busiraamu faulaika habitat amaluhum fi dduniya wal akhira nti emirimu gyo wano ku nsi emirimu gyo ku akhira emirungi gye wali okoze olw'okubeera nti ekisinga ebbeeyi okisudde muguluka Allah tagenda kubaako omulimu gwo gwonna gw'atunuulira gw'ogenda kumubanja kubaako ky'ofunamu abaana baffe tubakulize ku mbeera ebanywereza mu ddiini yaabwe omusiraamu beera ng'onywerera mu ddiini gy'oyingidde tosagaasagana Allah yeewerera omuntu yenna waman yartadda minkum an diinihi fayamutu wahuwa kafir omuntu aliva mu ddiini eno n'amala afiira mu mbeera ey'obutali bukkiriza faulaika habitat amaluhum fi dduniya wal akhira Allah agambye emirimu gyonna gye wakola ng'osubira okugiganyulwamu ku dduniya wano ng'osubira okugiganyulwamu ku akhira byonna munnange ogenda kukwata mulyampiki waulaika ashabu nnaari hum fiiha khalidun Allah akwewerera ove wano ng'okimanyi nti kasita olifiira ku ddiini etali busiraamu ng'ogibuuseemu oba n'ofiira mu ddiini etali busiraamu ku lunaku lw'enkomerero togenda kuva mu muliro gwa lubeerera tuli wano mu kibuga Sandton South Africa twebaza Allah yatutambuzza Allah jalla jalaluhu tumusaba akkirize okutambula kwaffe byenjize mu kutambula Allah subhanahu wa ta'ala bagamba okutambula kulaba okudda kunyumya ekituufu kiri nti olugendo luno lunfaananiddemu ekifaananyi ky'olugendo lw'enkya nga tuyimiridde mu bbaliro mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala kyenjizeemu kye kino nti bwe muva e Uganda waliwo ebisaanyizo bye muyina okuba nabyo ekisooka njagala okuba akafaananyi nti omuntu ava e Uganda ayina ekisaawe kwatuukira ng'ekisaawe ekyo ayina gy'alaga ng'ekidduka kyagenda okulinnya kimutwale gy'asuubira okutuuka alinnya ekidduka kye kiyita ennyonyi kimusuule e Johannesburg bw'atuuka e Johannesburg aba atuuse gy'alaga naye ng'ayise mu process n'obusiraamu bwe butyo ojja kubeera wano ku nsi ogende waliwo destination yo gy'oyagala ffenna twagala jjana naye okutuuka ku jjana e Johannesburg waliwo by'oteekwa okuyitamu ekisooka namba emu olutuuka entebe mwana wattu toyingira buyingizi ku kisaawe wabula obeera ne ensawo yo ng'erimu ebintu bino wammanga ensawo bwe busiraamu buteekwa okubaamu bino wammanga oteekwa okuba ne passport oteekwa okuba endaga bugeme nga bakugemye COVID oteekwa okuba ng'olina endaga bugeme eyaka yellow book bakugemye omusujja yellow fever oteekwa okuba ne tikiti y'ennyonyi byonna nga biri mu mugugu gwo ku ebyo bwe kubeerako ekisikatidde munnange oba tojja kutuuka gy'olaga naawe kuba mwakafaananyi nti omugugu gwo bw'otuuka entebe gulimu ebintu ebyo nga byebisaanyiza ebijja okukusobozesa okutuuka gy'ogenda kati kuba muntu omugugu ogusibye mu bbaaga bagiyita busiraamu ebbaaga busiraamu ng'oyagala ekutwale ku jjana tojja kufubutuka bufubutusa eno ogende ku layini mu jjana wabula ojja kuyita any process oyita mu mitendera okutuuka gy'olaga e Johannesburg okutuuka gy'olaga mu jjana waliwo awo okupresentinga okukeberayo empapula zo ziri zitya bajja kusaba leeta akapapula akageme certificate ya COVID kwe bakugemera eyo bw'oba oyagala giyite eswala bw'oba nga leeta ka yellow fever kagema omusujja bw'oba tokayina egiyi giyite zaka
Lete tikiti yo, bubato jirina, eyo jiite hija. Leta, ibisa anjizebe, bibaku saba passport yo, eyo jiite shahada. Nti okutuuka gy'ogenda wateekwa okubaawo terms and conditions nga ziri fulfilled ozituukiriza bulungi. Ejjana si ya kutomera butomezi ntuli veno nga tudduka ne tugiyingira. On top of that, ebyo byonna ng'omaze bifuna. Byonna obiyina, passport ogiyina, tikiti enyonyi ogiyina, endagabugemu ogiyina, eya COVID n'eya yellow fever, byonna obiyina mu mugugugwo. Ekitegeeza nti ebisaanyizo ebigenda obifunye. Ekyo tekimala, omugugu gwonna n'ebyo byonna bye njogedde ng'obiyina, olina ate okubiyisa mu kaki, mu ka TV kakebera ensawo eyo yonna okugyekebejja. Si kulwanga bakwatiramu ate ekintu ekiyinza okugaana okuyitawo. Okugenda olinnya ennyonyi. Ekintu ekyo mu bbaagayo ne bamala bakwatiramu yadde ng'ebisaanyizo obiyina ne bamala bakwatiramu ekintu kyonna ng'oyita mu ka TV wano ekituufu kiri nti tojja kgenda. Naawe nkugamba nti Obusiraamu bwo bwe bali buyisa mu ka TV ne basangamu obusamize ne basangamu okwalula abalongo munnange oli bw'oluguddemu. Ebisaanyizo byonna obadde okola kino okola kiri ebyo biyina naye bakwatiddemu ekitateekwa kuyitawo kukutuusa eri ennyonyi gy'ebeera eryoke ekutwale. Bwe bali sisinkana ng'ebintu byonna bikutambulidde bulungi, ensawo yo package temuli kyosibiddemu kimenyamateeka, ate olwo okkirizibwa okukka wansi eri ne bakuwa boarding pass nti gw'oyiseewo. Ne bakubuulira n'entebe kw'ono otuula n'ennamba ne bagikuwa. Ogenda ate olinnya ennyonyi, awo nno ennyonyi eyo gye bayita siraatwa. Ennyonyi eyo okukutuusa ekuyiseewo mu bbanga eryo ebbanga esiraatwa nga bwe mugimanyi nti lutindo luli ku jahannama, obudde bwonna lukuyiwayo, bwe lukuyiwayo totuuka. Bw'olinnya ennyonyi oba ku yalla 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 yalla, wano tuba mu bbanga wali tuba ku muliro naye nga tuli mu zikiri okulaba nti Allah atumazaako tutuuke gye tulaga. So n'olw'ensonga eyo nti kiba kya bulabe nnyo okubeera nti Omusiraamu omanyi oyina olugendo lw'ogenda okutambula olusinga n'olwo lw'enkubuulira naye nga mu butuufu tonneeteekateeka. Paasipooti yo mulimu visa, paasipooti yo ebisaanyizo mwebiri bye bikusobozesa okugenda ku lugendo gye tulaga mu jjana. Endagamuntu oba endagabugeme eyo mweri, eya COVID ne yellow fever, ebintu ebyo bwe biri babisikatidde, ekituufu tojja kutuuka ku lugendo gy'olaga. Naye bw'onooba obijjuzizza ng'oli wano, ekituufu ojja kutuuka ku lugendo gy'olaga. Bino byonna bye batusomesa mu Busiraamu bisaanyizo ebitusobozesa okuyitawo tusobole okutuuka ku siraatwa. Siraatwa bwe tugiyitako esobole okututuusa gye tulaga. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Buli Musiraamu weebereremu ku ebyo by'oteekwa okukola bikuyise entebe, olinnye ennyonyi ekutwale gy'olaga nga destination ya buli muntu jjana. Teekateeka entambulayo nga toyina ky'otwaliddemu kimenyamateeka ekijja okugaana okutuuka mu jjana. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.